Nze Kagwa Ramadan Mutyaba aka Rangava Gandhi Musawo bwebigirize bwange ate era nga ndi human rights activist oba defender. Ndi muzanyi wa film era nga kyekintu kye njagala ba kyekirooto kyange nyumirwa nnyo nga nkikola. Mbadde nga ntiluzannya kye bayita stage drama era film yange egenda okusooka okuba nga erabibwa era omulabi gy'ogenda okunyumira n'okwenyumirizamu awamu n'okuyiga eyitibwa entabatika oba Untamed Dilemma. Eri abawagizi baffe eri efirima enegenda okubanga efuluma entabatika njagala okubanga nkutegeeza saagala kukakasa kubanga kino kyo kiri ku rekodi nti ogenda kubanga oyigirizibwa ate era ng'onyumirwa. Kyensuubira gwe ky'ogenda okufunamu nti batuteeseteese bulungi. Ensonga nti sizanyangako bwalabikira awantu wonna banteeseteese okubanga nkuwa ekyo kyennyini kye weetaaga okulaba era okunyumirwa. Filimu eno entabatika ngenda kuba nzannya nga Lutas era omusajja eyabeera mu mbeera nga tesobola nga teyeberera okubanga olina essuubi n'ogamba nti nina abaana naye nga amazima abaana si babo. Efirima eno ejjudde okuyigiriza byebintu ebiriwo ebya bulijjo byetulabako ffenna ffenna abazadde engeri gye bawaayo abaana baabwe mu bintu ebiriwo byabwe ebitono ne babafiiriza future yaabwe era gwe omulabi n'agenda okubanga ogiraba ogenda kubanga oganyulwa bw'onyumirwa ate era nga bw'oyiga. Era n'omukisa guno ntwala okukowoola abantu mwenna mu Uganda abali ebweru wa Uganda ng'amazima gennyini onyumirwa ebina Uganda n'oba oli awo ngobadde tobijjumbira kano ke kadde okujja owagira Uganda ng'owagira ebina Uganda nkuyita genda ku YouTube channel otufollowing ku Negad era bw'otuukayo subscribinga kona kadde ogenda ba ofuna updates zonna nagambye mu ntandikwa nti ogenda kubanga onyumirwa ate nga bw'oyiga. Oyina agala okunyumirwa nga bw'oyiga ogenda ku Negad ku YouTube channel yaffe then no tapping ku subscribe n'okona kadde togenda kumisinga yadde ekintu kyonna ekigenda okubanga kiteekebwayo.